Mulinyala part, dine lya mwana, nelya mwe mutukirivu, amina. Abaluganda mwasuze mutyanno, banango mukama abukesezza, atutusiza kuna kuno olwokuna, ennaku z'omwezi zino ziri 11, omwezi guno gwennyini ogwamuwakanya guyite August, mwaka 2022, banange olunaku lwakuna, mwiki yaffe 19, ate n'okisalidde mu ntamu, kubanga tukuza olunaku olw'omutuukirivu ono kalaala. Kalaalo oba Clare, bakalaala mbatumiddeko nnyo oba Clare, kalaalo ono yali mubeererevu. Twebaza omukama, ali nange mu ngeri enjawulo, munsabireko, nze ne bannange bwe twafuna mwaka gwa 2012, bannange 12, tuwezezza emyaka 10 leero, Katonda n'asaana ettendo n'ekitiibwa. Kale nno, tugenda okwebulira ku kigambo ky'omukama, era nga ekigambo ky'omukama kino kitambula bwe kiti ng'essomo erisooka lino livudde mu kitabo kya Ezekiel omulanzi. Ezekiel omulanzi omutwe ogwe 12 olunyi olusooka okutuukira ddala ku lwe 12. Omukama yajja gye ndi n'ampita ng'agamba nti omwana w'omuntu oli mu makkati g'abantu abajeemu abalina amaaso so tebalaba. Balina amatu naye tebawulira kubanga abantu bajeemu. Gwe omwana w'omuntu siba akagugu ak'okuwaŋŋanguka osenguke emisana nga bakulaba. Ove w'obadde ogende mu kifo ekirala era bo nga bakusimbye amaaso. Mpozzi lwe balikkiriza nga bo bantu bajeemu. Ojja kusiba omugugu gwo ng'omugugu ogw'okuwaŋŋanguka ng'obudde misana ttuku. Bo bakulabe era otambule ng'owaŋŋanguse akawungeezi nga weekakasa nti bakulaba. Nga bwe banaaba bakutunuulira batyo, ojja kusima ekituli mu kisenge oyitemu ofulume. Era nga bakutunuulidde batyo, onoobagalira ku kibegabega omugugu gwo ofulume mu nzikiza. Ojja kubika amaaso go oleme kulaba nsi, anti nkufudde kabonero ku nnyumba ya Isirayiri. Awo nange ne nkola nga bwe nalindagiddwa. Nasiba omugugu gwange ne gubanga akagugu ak'okuwaŋŋanguka ng'obudde misana ttuku, ate akawungeezi ne mbotola ekituli mu kigo n'emikono gyange. Nafuluma ebweru mu nzikiza ng'omugugu ngutadde ku kibegabega bo nga bantunuulidde. Enkeera omukama n'ajja n'ampita n'aŋŋamba nti omwana w'omuntu, ennyumba ya Isirayiri n'abantu abajeemu tebaakubuuzizza ki wabadde okola? Yogera ogambe nti omukama agamba nti okulanga kuno kukoleddwa ku Yerusalemu ne ku nnyumba ya Isirayiri yonna buli wantu gye bali. Bagambe nti nze ndi kabonero kummwe, ekintu kye nkoze kirikolebwa kubo. Baligenda mu buwaŋŋanguse ne bagoberwa ebweru. Omukulembeze waabwe alibagalira akaguguke mu nzikiza n'afulumira mu kigo. Balimutemera ekituli okumufulumya. Alibika amaaso ge aleme kulaba nsi na maaso ge. Ebyo omukama yabyogera, Katonda yeebale. Abooluganda abaagalwa, tugenda okwebuulira n'okwebuulira okuva mu Zabbuli ey'77, omutwe ogw'77, olunyo lw'56 okutuuka ku lw'57, 58 okutuuka ku 59, 61 okutuuka ku 62. Ekiddibwamu kigamba, tuleke kwerabira Katonda bye yakola. Tuleke kwerabira Katonda bye yakola. Abooluganda evanjiri evudde mu Matayo 18, olunyo lw'21 okutuukirira ku 19, olunyo olusooka. Mu budde buli, Peetero n'asembera Yesu n'amugamba nti, ssebo, muganda wange ng'abaddeko kyansobezzaamu n'amusonyiwanga kutuusa ddi ku mirundi 7? Yesu n'amugamba nti, sikugamba nti kutuuka ku mirundi 7, naye kutuuka ku 7 emirundi 7. Obwakabaka bw'omu ggulu kye buva bufaananyirizibwa ng'omuntu kabaka eyayagala okwozesa abaddu be ku bintu bye baali nabyo. Yali asoose okubawozesa, ne bamuleetera omu alina ebbanja lye lya talenta 10. Naye kubanga tiyalina w'azijja, mukama we n'alagira okumutunda ne mukazi we n'abaana be na byonna by'alina alyoke asasule. Omuddu n'avunnama n'amwegayirira n'agamba nti, nkwata mpola, ndikusasula byonna.
Mukama we n'asasira omuddu oyo n'amusiibula n'amusonyiwa n'ebbanja. Naye omuddu oyo bwe yafuluma n'asanga muddu munne eyamulinako ebbanja lya dinaali 10 n'amukwata n'amukama obulago ng'agamba nti nsasula ebbanja lyange. Muddu munne n'avunama n'amwegayira n'agamba nti nkwata mpola ndi kusasula byonna. Ye n'agaana n'agenda amuggalira mu kkomera okutuusa lwali musasula ebbanja. Baddu banne bwe baalaba ebikoleddwa ne banakuwala nnyo ne bajja babuulira mukama waabwe byonna ebifuddeyo. Mukama we n'amuyita n'amugamba nti muddu gw'omubi, nakusonyi ebbanja lyonna kubanga wanneegayiridde. Kale naawe obadde tulagiddwa okusaasira muddu munno nga bwe nakusaasidde. Mukama we n'akalala n'amukwasa abambowa okutuusa lw'alimala okusasula ebbanja lyonna. Ne kitammwe ali mu ggulu bw'alikola atyo obanga buli muntu tasonyiwa munne na mutima gwonna. Awo olwatuuka Yesu bwe yamala okusirisa ebigambo ebyo n'avaayo e Galilaaya n'ajja mu Buyudaaya emitala w'eri ewa Yorodaani. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo ono bikomye: Ayi Kristo ogulumizibwe. Bannanga abooluganda baagalwa, ngobye bumala obusonzi bwekunya, z'olaga omulungi tezirwa. Kale nno abooluganda, tugenda akalannamo ettooke ekkuluke erigenda n'omumizi. Njogera bino nga neegiriisa okukira ekigo tentula nti bw'okisanga mutaka kiba kya mugwagwa. Ndi musanyufu nnyo nga bwe mbagambye nti leero nze ne bannange 2012 twafuna obusosoro nti emyaka kati 10 Katonda asaana ettendo n'ekitiibwa. Olwaleero Omukama awatali kuwannaanya ku kigambo kye nga bwe tuwulidde nga tusinziira ddala mu ssomo erisooka ne mu ssomo eryokubiri nga evanjiri, Katonda tayogera ku kintu kirala kyonna, ayogera ku kusonyiwa. Bannanga okusonyiwa kintu si kyangu, njogera kyebikango ejjangabika nammwe mukimanyi. Abooluganda baagalwa, njogera kye nalinda bintu emmese tenywa mwenge ne bagibuuza mu kitebadde eno namuuki neesirika. Olwaleero kino kye njogerako mmanyi nammwe mukiwulira, teri muntu ayanguirwa kusonyiwa. Okusonyiwa batugambe tulina okukikola kubanga bwe tutasonyiwa naffe tetujjanga kusonyiibwa. Ekyo ky'Omukama yagadde tulyeka manye ng'akoza n'owebbwa nti bwe tutasonyiwa naffe tetujja kusonyiibwa. Ekyokubiri okusobya kya buntu, naye ate okusonyiwa kya bwa Katonda. N'empunzika ntya, n'empunzika nga nsaba bannange twesabire enneme y'okusonyiwa kubanga emirundi mingi mu kifo ky'okusonyiwa bannaffe tubeesonyiwa bwesonyi. Olwaleero Omukama atulaga tuyige okusonyiwa kubanga bwe tutasonyiwa tujja kuba tugalinnye gye gava. Katonda ayagala tubeere abantu abalungi ate nga mu kusonyiwa ffe tuganyulwa, kubanga bw'otasonyiwa oba n'akakwate ne Sitaani atasonyiwa. Kitegeeza emigozo bano emberebezi bigenda kuba tebiva mu bulamu bwaffe. N'olwekyo tusonyiwe. Essomo erisoose litulaze nti Katonda yatunuulira abantu be n'abanyenyeza mutwe ng'embuzi etenda enkuba, n'agamba abantu bano bantu ba kikaaki, nga bazibu kulaba nga dduka yeetakula, abantu balamu nga bituuka ebiseerire tebyekwekwamu. Lwaki abantu bano bankubye amabega? Kaakati nno n'ayagala okubalaga nti bw'ojogensa naffe totulamu ntuule. N'ababuulira ng'ayita mu Ezeekyeri omulanzi bategeere ekigenda okubagwira. Katonda ng'ali mu kwewuunya abantu abamukubye amabega, baberanga mu mbeera za butakkaanya, baberanga mu mbeera za butaagalana, bakyokyagana, bakugula n'okkira ensonzi mu mugomo, tebasonyiwagana. Abantu abali balina okubeera eggwanga erikkiriza mu Katonda ng'era teboogera kiko kyogere naye ne mubikolwa kirabika, waberanga obutali bwenkanya, namwandu tebamufaako, bamulekwa babasuula muguluka. Bwe babagamba okukola ebibagatta okussaawo amazima bakinagguka okukira abika ataliwuwe, kugamba bakinagguka ng'oli azaala akuza nti abange sabanywera ddagala. Ebikwata ku bannabo okubeera obumu nabo nga tebabiriiko, kyokka bagamba baagala Katonda. Olabye Katonda yagenda okutunamu ng'alaba bafukidde ddala kasobeza nga lubuto lwa ntumbwe ku iyo ewali omugongo ate ewali olubuto. Ebyo ne birawo nga byamatanka n'eŋŋampale z'abaseveni. Katonda yagala twagalane, ate abantu bano bali balemeddwa okusonyiwagana. N'olwekyo ng'endo lito mu bo teziggwa, Katonda n'ayita mu Ezeekyeri omulanzi n'ayagala okubategeeza ekigenda okuddirira, ng'abakakasa nti bwe bateegendereza ekyo kye yali agambye Ezeekyeri omulanzi akole kye kigenda okubatuukirira. Akudira mulimba taluwoomya. Ezeekyeri baamugamba siba akagugukko emisana tukunga ensi yonna eraba, otambule ate akawungeezi oyite mu kituli, osime ekituli mu kisenge oyitemu. Bwe banaakubuuza nti owange kiki ekigenda mu maaso, obadde otya, bagambe nti ekyo mulabye nkoze, Mukama agamba kye kigenda okubatuukirira. Bannange tuyige okusonyiwagana. Katonda ayagala olwaleero nno tuweereddwa omutuukirivu kalaala. Kalaala ono yazaalibwa eri mu Asiisi. Mujja kubeera nga mukkiriziganya nanga Asiisi kiri eri mu Yitale. Mwenna mumanyi bulungi nnyo
era mwaka gwa 1994 omwana ono kuva buto nga yagamba ajja kufanga mubeererevu. Bannange ku myaka 15 batugamba bakadde be bayagala okumukaka afumbirwe, n'abagamba nedda n'akomba kulibazeeriibwa, n'agamba nedda nze byo sijja kubikola, nzija kufa ndi mubeererevu. Nene ojaere myaka 18 ngalaba bafuse kagendere ng'omukadde akogga buli budde badda mu bintu bye bimu, badda mu bintu bye bimu, n'agamba banonno kambeete gule jazi lete gula mukazi muzadde. Naddukire wa Francis omutuukirivu oyo wa sisi Francis, n'agenda egatta ku Francis. Batugamba nti n'abeera omwana omulungi era ye ne mu bukulu tukiraba. Nnono we yadduka wakalu aliwa Pam Sande. Ne mu bulamu bwe tukiraba yatandikawo bapuwa Clares, ekibiina ky'abakereya abaavu. N'abeera mwana mulungi n'akola omulimu ensi n'emwewuunya. Era batugamba nti omwana ono obulamu bwe bwabeeranga mu kwebuulirira, mu kuyamba banaku, mu bulamu kwegamba obw'okusonyiwa, obulamu obw'obutuukirivu, obula ebintu ebitutwala mu ggulu. Omwana ono agenda okufa mwaka gwa 2023. Bannange nga alese omukulu era waayita emyaka ebiri 2025 n'alangirirwa mu lubu lw'abeesiimi, mu lumu lw'abatuukirivu. Kakati twagala okwebaza Omukama, naffe tumuyigireko teyalikoze bino byonna munnange nga tatya Katonda, munnange nga tasonyiwa. Kubanga bwe tutasonyiwa tetusobola nakola mirimu gino ng'ono bwe yakola. Tusaba Omukama atuyambe. Ojja kwesanga mu kukola bw'ati n'abeera wa mugaso, ayina bye yeesonyiwa, n'asonyiwa abantu, n'asobola okukola omulimu. Olwaleero Omukama ayagala naffe tuyige okusonyiwa. Essomo eri evanjiri tuliwulidde, ekigambo ky'okusonyiwa kino kyo kasonsomolera nga liggwa lya tovu, lisonsomolera ne litafumise. Emirundi mingi tufuukira ddala kyetunda ng'otulwasimogola ennyumba, ne tubeera abantu abazibu, ne tubeera ddala kugamba abantu abatategeera nti bwe tusonyiwa ffe tufunamu. Omukama atuwadde olugero Yezu, olugero lw'omusajja oyo yali muzibu ddala era nga si mwangu, bamusonyi ebbanja ddene n'agwikiriza ate ye gw'abanja n'amugwa mu bulago n'amutuga nsasula mangu. Bannange baddu banene bagamba sikirabanga yamala akiraba naye bino anti ndikyogera nfa walumba amuziba mumwa. Tubibuulireko Mukama we. Ne bagenda bamudumuvira ku ntono okukira omuyala atuuse basaanika. Bamugamba okyali wano manye ekibaddeyo ku gw'osonyiye, anti ye agenze n'akola kino na kino nti kale. Bannange Omukama na Mukama we n'akyusaamu n'amugamba kakati olina okusasula ebbanja lyo, naye n'akola kyekimu. Olwaleero bw'owulira olugero luno osobola okugamba kyamusaanira, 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 ayinza tokola bw'atyo nga iba akamusonyiwa era omusalira omusango ng'olabira ddala gumusinze nnyo. Naye abooluganda abaagalwa, tuyige okusonyiwa bannaffe. Okusonyiwa kintu kikulu nnyo. Era batuyita ku bintu by'okusonyiwa ne tubisula muguluka, tuba tubiyiseeko akapaalo omuwulu kayita bwe bajjula n'agenda emisinde n'omubuuzo wange. Ate kakati gy'ogenze nga tolina mukyala, ogenda kukola otya? Olabye ebintu si byangu, naye tulina okwefumiitiriza ennyo mu bulamu buno. Kubanga bwe tutefumiitiriza tubeera tufuukidde ddala abantu abazibu ate abagenda okusanga obuzibu. Olwaleero oba ofuuse kasobeza ng'omuwulu atunda eggobe singa obeera ng'oganya okuyiga okusonyiwa. Lwaki omuwulu teyali tunze eggobe? Zenva ennyango ezituukirwako, jjukira taba na mukyala, ebyokufumba tabimanyi. Kati eggobe olujja luti anga naye kakati bw'osanga atunda eggobe weewuunya n'ogamba waayi newankubadde ekirinula ennyala kiva mu kibeere, naye ono afuuse muzibu. Kakati twesabire, lwaki Yezu agala tuyiga okusonyiwa ate bw'agamba nti emirundi nsanvu emirundi musanvu? Ategeeza nti okusonyiwa kuli endless. Mathematically gye mirundi 49 naye kakati golozamu kitegeeza ategeezezza buli budde tusonyiwe. Tulina okusonyiwa kubanga kyekintu ekigenda okutuyamba ffe okusobola naffe okusonyiyibwa. Kale abooluganda bagala twesabire kubanga si byangu, naye Omukama yagamba agenda kutuddiramu nga Mutesa bw'eddira mu obugulu obutono. Kuba naye kyatukolera buli otuva mu penitensiya, bwatyo bw'atusonyiwa, bwatyo bw'atuddiramu, bwatyo yagala naffe tukole ekintu kyekimu, tusonyiwe bannaffe. Kugamba tubeerenga ebintu bitambula bukwa kubwa malusu na dokooli, Katonda afune ettendo n'ekitiibwa. Kubanga naffe buli watusonyiwa atusuubidde okusonyiwa. Wooluganda olina gwe wasibira obusungu, olina akakuku ku munno, Yezu leero agamba mbadde gabwe empogolega wa musisi musonyiwe. Efamilizi zijjudde endooliito, ennyombo, ku mirimu gye tubeera, oli n'anyiigira munne n'aganze siri musonyiwa, waakiri okugenda mugenda ne siri musonyiwa. Seba oyogera ebigambo ebyo naye oli mu kukakasa nti gwe weesaze wekka ku kisa kya Katonda, kubanga yagamba bwe tutasonyiwa naffe tetujja kusonyiwa. Yo kimanyi nti bw'osonyiwa omuntu ofuna emirembe mu mutima? Bw'osonyiwa omuntu gw'ofunamu naawe Katonda akusonyiwa? Abeetaaga okusonyiwa
ng'olusi si kyangu nnyo tulina ebyo baatuyisaamu ebizibu tubawo obudde ate naffe twesabire omutima gukikkirize nga tulaba Yesu yasonyiwa ensi yonna wadde bamulanga bwemage balanga enjobe mu lusalu naffe tusonyiwe banange si byangu nange sinagambako nti nnyanguira naye kisoboka Katonda nafune tena ekitiibwa nga tusonyiwa bannaffe. Nabagambyeko nti nno twafuna obusosodooti 212 twali abantu 12 era be bano wammanga beesaba musabireko mu ngeri enjawulo. Father Mirundi Bezo abeera Buyege. Mukiibi Joseph akulira ebya communications musaza ne Kampala era ng'abeera Kansanga. Luzinda Javira editor kwa Waledo of Fatima Secondary School nakulabye. Semboga Paulo abeera Buloba gyakolera. Nkwango Steven akolera Namugongo Uganda Matters Secondary School. Masengere John Bosco ayigiriza enyenga mu seminario. Mutika Lawrence ali ku misomo emitongole Roma. Kibuka Joseph Lawrence ali German ku misomo emitongole. Kisolo John Meriviani yamaliza misomo gye Spain obudde bonna akomawo. Mu biruro ni abera wakiso era nga yatwala ebyokuyitibwa ate naye munnajje omuli oyiwe emyoyo omukulu wa bannajje mu Uganda. Dumba Lozias abera kiwa mirembe gyawerereza nange kamwa kwogera semwogere Godfrey Kato nkolera kamwokya bannange mutusabireko abasosoroti bano mbatumiddeko nnyo mu ngeri enjawulo ne nammwe mwenna mutusabire tuwezeze emyaka 10 mu nnimiro y'Omukama Katonda afune tendo n'ekitiibwa ate emyaka egiyongerako gyonna gibere gya bibala nga tuweereza Omukama nga tusonyiwagana nga tussa kimu nga nkuyege abantu ba Katonda batusibweko obuweereza nga bakisaanidde. Kereyo mutuukirivu otusabire bakalala nammwe mbatumiddeko nnyo. Omukama abere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuweereza buli kantu paati ne mwana nemwe mutuukirivu gubakeko gusigale nammwe emirembe gyonna. Father Godfrey Kato semwogerero okuva eka mu kya parish mweraba.